Mwishundu cha fecha makumi abiri, tuwaleka Pawulo, atunude mukasandu ukukaka posta, na alaba mwaka waluwa. Yeu unyaje kari kava, chokabu ya kanjuru za kari kasumabwe kati. Munange Pawulo, mkusabu mpe chitibwa, oje tulie chegurofe mbie wange, kusawa bili lero. Flora. Florence oba Flora, ngabanje webamu itanga, yaliyo muwandisi w'omukulu wa koleji. Ebitali byetegeke bya kitalo, kubanga Pawulo, gamulema okusanyuka, ate yadda mukwera likirira. Florence, yali mukyala ng'akazi wadde, omukazi ow'ekitema. Obulungi bwe nga bumwaziranya. Nga yakula entumbwe kokomya amaaso. Ate nga alina amabeere agasoomooza. Bwe yasekangako n'akulaga ku mannyo ge agaali gatukula ng'omuzira. Awamu n'obunnya bw'oku matama. Wamma ggwe nga toyinza butasannyalala. Noolwekyo, Pawulo bwe yafuna ebbaluwa ya Florence, omukyala yayitakoma ku bwewulize bokka. Naye yali omulungi omuka. Pawulo teyeerema kufuna birowoozo bya buli kika. Eky'ekitalo, kata atya okugendayo. Era tabeera Ricky yamugumya. Mu butuufu, teyandigenze. Ricky yamugumya n'amugamba nti, kasatu obeereyo bw'omu. Ateekwa kubanga yayise n'abantu abalala bangi. Pawulo yali yeeyigiriza empisa y'okukwata ebiseera. Era olugendo lwe yalutandika ku ssaawa emu. Ziba ziwera bbiri n'anyika ku kide ky'oku nnyumba ya Florence. Ne Florence yali ng'eyasiibye ku luggi. Kubanga kengere olwavuga. Ng'oluggi yalubanduddewo dda. Ku bbeerera erya kkono, yali atunzeeko ekikwanso ekyali kikoleddwa mu kikomo. Kyokka nga kifaanana omutima. Ate yali yeezigudde. Mwebale okuwuliriza ekitundu kyaffe kino eky'amakumi abiri mu ekimu. Ate tusisinkane mu kitundu eky'amakumi abiri mu ebibiri.